Ate mwattu nga tukyali mu nnaku olwaba nnuupu olunaku olw'eggulo abaabadde n'omuko Bobi Wine abaakubiddwa obubi ennyo ate era ne batwalibwa mu makomera ate kyaddaaki waliwo ensasage yeeyongedde okutambula ate mu nkambi y'ekibiina kino ensasage eno nga si ndala wabula ey'omukulu Mathias Mpuuga ate ng'emabegaka awo bwino yafuluma alagira ddala nti omukulu ono ayina byabala mu bbiri abiri mukaaga era ayagala kusuula Bobi Wine ku ntebe ey'okubeera pulezidenti kibiina kya Nuupu ebyonna byasaculatinga era story nazibawa naye update ate gye nkuleetedde olwaleero nti ate omukulu ono Mathias Mpuuga yavuddeyo olunaku ennaku ntono nnyo emabega n'asindika obubaka naddala ku social media obubaka buno mukulu ono yabadde abwolekeza omukulu zaake ng'era kigambibwa kuba nti Mathias Mpuuga atunuulidde zaake ng'omu ku basajja emmekete ate Bobi Wine basinga okwagala era ng'amutunuulidde nnyo n'eriiso ejjogi ng'alowooza nti omukulu ono ate zaake y'omu ku bagala okweddiza ekifo ky'alimu ekya leader of opposition ku PROJOURN media ate mutugweyo na gy'osinziira okubanga ate ku mukutu kuli tugamba ensonga ziba za mawulire naye Sheikh Mukisa Karim ate mwatu akujjukiza nti ensonga zonna ate mwatu eziganye omukulu oyo mukoneko musobole okubanga ate mweyambayamba ebizibu ebyenjawulo ate mwatu mukubireko essimu kweziryawo ate n'akalango ojja kuba okawulira bulungi nga video ewedde nga kunnyonnyola ebituufu byennyini ebintu ebyaddala byakola naddala ku bantu be ogezaako okubanga abayamba ng'ayita ate mu lupapula olwa Kurani mu nsonga eyo ate Jordan Qatar Dubai Saudi Arabia yonna gye musinziira mwe bali kubanga ate ku mukutu kwe muli n'abali e Uganda tubagamba muli big nnyo yes mutu ensonga za zaake n'omukulu Mathias Mpuuga zeeyongedde okwata wansi ne waggulu ebintu bino ate mwatu twabirabanga ebyokusaaga naye Mpuuga alabika ayina ekintu kigazi ate mwatu kyatunuulidde maaso awo era mu mbeera eyo tugenze ate okulaba nga yavaayo ku mukutu aba ku social media ng'abaako basindikira amafumu era nga ebyazuuse biraga nti Mathias Mpuuga yabadde alumba zaake kubiteeberezebwa okuba nti omukulu Kyagulanyi amwagala nnyo era yandimuzzamu ekyo ekifo ekya leader of opposition Mpuuga yabadde annyonnyola n'agamba ebifo ebimu tetubirimu by mistake wabula tubirimu olw'obumanyirivu ate n'embeera gye tukolamu kyovalaba nti oluusi babitukwasa so tolowooza nti gwejjabuuka bwose bakuwe ekifo ate mwatu kimbandimu bino byonna bagamba yabadde abyolekeza ate omukulu zaake naye tuyinze tulabe response okuva ewa zaake naye ngaffe tusaba ekintu kimu wabeerewo okukwatagana byonna Mpuuga byabala era nga bannayuganda ffe tubawadde updates zonna mu maaso awo era bijja kuyiika webiba bituufu naye nga PROJOURN media likinga commentinga era subscribing wenna atawanizibwa amajinni emirimu gyagaana ekyeyo kikalubye saako oyagala genda kubeera ng'okuba kyeyo wabula nga viza egaanye ebintu byo byesibye tewali kitambula kigenda maaso kankwanjulire Haji Mukisa Karim omusomi w'edduwa nakinku agenda okusumulula byonna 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 ebikusibye akuggyeko ebyo ebizimu ebijinni ebikulemesezza okubeera ng'ate otuuka woyina okubeera ng'otuuka mukubire ku nnamba y'essimu erizi 7892 chenda mwemu ana mwemu erango so kubirango mufuna ne mukutugogwa WhatsApp Haji Mukisa Karim omusomi weddua atagenda kubiranga kuyiwa.